ensonga endala y'omusajja ayagala twogereko ne maama we kubanga ayagala kumanya kikaaki tujja kubanga tumukubirako enkya atunyonyola olwa akawonvu n'akaganoza kasita tuyingirawo mumanya kiga tutwala ennaku zaffe nga 2 tulaba ate ekitambula twagala okubuuza ku Aminaawe Kasanga ti oli otya nga ku buyinja okukyabeesige baluga nti oteze kati BFM ogiwuliriza nnyo ndabira mugana nga Abdalla Kabalo mugenzi tumutumidde maama Shamira tukutumiddeko nnyo Mutundu awo saako ne maama Zayo ne Mutundwe bali tubatumiddeko mwebale okubaawo mulamu wange oyo maama Shamira oyo mutumiddeko nnyo mundabire mugenzi mutumiddeko nnyo mutubiriddeko ddala katuyingire Kigayaza kuoli kulaini hello Kigayaza kuoli kulaini yes sebo Kadima uyenze Kadima Kwendise. Jebaleko. Kale kyabona jebaleko. Kale mutawana kibambi watugambe tukubire Kadima na manja kabogoza. Manange muzane nyo okunkubira. Ngatera bakadima ekiriwo ensonga eriwo nti olaba ina gaite mbadde neyagala naye twagala okumala ng'omwaka mulamba naye kale twayawukana mukeni ekitatu ng'esatu kikyo oyagala kaaba mwayagala nemyezi emeka 3 emabega mwakawukana emyezi 3 twayagala omwaka nga mulamba naye twakawukana ng'emyezi 3 okay kiki tulaba butakanya ne twawukana naye kakati obuzibu obuliwo nyombi mu kugenda yagenda n'empale zange naye nakizula luvannyuma empale zange mpale jiini ez'omunda empale bw'omunda yagenda n'obupale bwange bw'omunda ekizaako okumwedayirira okuzza obupale bwange nyombi aganye gwe wali ovaayo tewabijjaayo era bw'obimanyi kizuula luvannyuma nti empale zange ki nyombi yali agisigaza ate nga naye mwennyini alaga nti n'empale yakola yazisigaza kakati oyagala tumusabe empale ez'omunda kiki ekyo nakyandibazaawo nina obuzibu nti okuvannyuma we naawukana naye nina obuzibu kiki nina obuzibu bwe nali sirina wansi nsiyibwa wansi sina kyensobola kwekolera naye nga bw'obimanyi otuuka ekisolo osiyibwa wansi wansi waluma olumizibwa buli wokola kiki n'owulira ng'obalagala kugamba emirembe gyonna mpulira lwaki togenda mu ddwaliro oba bulwadde buzungu byonna nabigezaako bankebedde nkoze tesiti otamanyi bankebedde okay tokaaba sooka obeere mugumu Kigayaza otunnyonnyole sendikonze nkimanyi okuba gw'oli musajja sendikonze nkimanyi kakati nyombi gwe mugamba kati gwe kiki kyogoloza nyombi yakuloga nyanya nayita yandoga kati yandoga nempulizange lwaki yakitwala okuba bukooku omaze nako bbanga ki nako kati era emyezi ng'ebiri ala munendayirireko abeere ng'asobola okuntaasa wabanga yeyakikanyanga ntaase mu mutima mulungi naye mpulira ntendewaliddwa byonna ebyaliwo byonna byaliwo ndewaliddwa ng'olabye mukwano tokaaba kijja kuggwa seeno hello mwami Nyombi wangi sebo jebaleko kale sebo nawe jebale sebo obulamu buli butya tuli sebo muri mukyeyo ubona ni sebo je tuli bampise mwami Kadima ndi ku beat wana ekintabuli ky'omuziki yes sebo kakati mwami Nyombi nti nkubidde mu program bagito omutabizi ku beat wano yes sebo kyetwagala okwogerako naawe z'ensonga z'omuwala Kigayaza songa zani mkwano za Kigayaza yali girlfriend wo Kigayaza omwagalwa ale omwagalwa nga wamubbira empale wagaano zimuwa kyati mugwana kakati ekiriwo wasigaza empale za Kigayaza obw'omunda mbw abukusabye ebbanga toyagala kumanya kati Kigayaza alina endwadde emutawaanya ababuka afuna okusiibwa mu mbugo nti afuna okusiibwa mu mbugo kati twagadde okwogerako naawe ng'abantu abakulu nga tukusaba ssebo
kino olina ky'okimanyiiko. Y'ensonga eyo gy'aleese ku biiti ku leediyo. Y'ensonga ssebo gy'atunnyonnyolera ku ali ku layini akuwulira. Olwatuuse ng'abannyonnyola atya? Byonna bitunnyonnyodde. Kakati kye tusaba. Kaakati nsaba ompulirize mukulu owa biiti. Omukyalo oyo yali mukyala wange nnyo. Yatunnyonnyodde. Nga mwagala nnyo. Nakyakitugambye. Nenneerekereza ng'era omuntu. Nenneerekeza buli kamu nenkamuwa. Naye omukazi oyo eyantuusaako eryali essanyu lyange alifuula obusungu. Nange nensalawo nempamba empale ye. Naye waaba awulira nga tegala emirembe. Ng'awulira nti engeri gye nali mwagala era enjala gye mwagalamu. Bw'anaaba ekyo kyagamba nti asiiyibwa. Atandika butangi. Nze nakikola. Nga weegatta n'omusajja yenna. Alina okuba ng'asiiyibwa. Ate tannaba. Buli mwana akikola bw'atinaga nti akikoze. Nyombi. Wansebo. Gwe eyaleetera omukyalo ono okuba ng'osiibwa. Ensonga zonna sijja. Nga kwegatta na musajja. Nga nze bw'anaagezaako n'ayagala buli musajja gw'anaaba ayagadde. Olina omusajja gwe weegasse naye? Nalimba. Tannaba mukulu wali n'olaba aleese ensonga ezo. Tannaba. Kakati akola atya? Buli bw'anaagezaako neegatta n'omuntu yenna. Ajja siibwa wansi okuggyako ng'atambudde n'akomawo ewange. W'anaatambula kukomawo wange. Okay, kati oyagala tujje ewuwo. Nkugeewa gwe mugambe yeefudde asirika. Bwe tugwanajja ewuwo wanaatereera. Mugambe ne wajja buzireero ensonga zitereera. Kale Kandi ne wanakola atya? Tweyanzizza. Kigayazi. Ebintu obiwulidde? Olina omuntu gwe weegasse naye? Kakati gwe weegatta naye oyo yaaliwa? Kakati kyetugenda okukola tugenda kufuna okuvumulwa okuva ewa Nnyombi. Tugenda gendayo wekka. Tugenda funa enteeseganya. Abeerawa? Abeerawa? Lulimu ali mubeerawa? Kajansi. Okay, kasi tulina enamba ye buli kimu okitegedde? Nti twagala tukikwateko n'abakugu ase enamba ye tugirina. Kati katukikwasaganye tumufune naye togendayo wekka. Nze tugenda kuba twogera tulabe engeri gye tukikwasaganyamu. Okay, kale katukuleko olwakadde katugenda kumubawuliza tulabe amagezi ge batuwa. Weebale nnyo. Okay, mannya na linnya lyo n'okuteesaako. Wangi? Kadima. Nji? Nzeka West Mike enva Mutimba Nyarwanda. Owulidde? Owange mpulidde naye n'omusajja naye alabika mulogo mulungi otuuka okubba obupale bw'omukazi. Oba tobubba abantu babubba. Wangi? Teru? Yep. Ewa etuweereza akabi. Kale. Amanyi ogana omwana w'abaami by'olinsi erinyula nakulu. Kaakati gambye omusajja amusonyiwe. Nsonyiwe yamukola ki nnyo? Kale weebale nnyo munaffe bali eddala. Wangi? Kadimba. Nji? Ewa etuweereza Teru. Kale. Sagala ennakase. Nimba n'abasajja labo n'otuuka okubba obuwale bw'omukazi. Oba okyali awo. Wangi? Kadima. Yep. Weebale okuweereza eggwanga n'Obuganda. Kale. Ono Ssemuwemba kujja okutasa mukama wange. Andi omanyinaga amagezi ge mmuwa naye amulize faya. Okay, banyabale bassebo tubagamba nti bye bye for today. Mwebali nnyo, mwebalire ddala mutabbizi bwatu bwabadde. Namanja tugenda kuddamu tufollowing story endala. Je nabagambe y'omwana yage anoonya ekika kye ayagala tugambe ku maama we amulabire ekika kye. Omwana ono yatunyonya n'atugamba nti by the mulema
yajja wano ekimu ku bimutawaanyizza n'ekyamufunisa accident kikaaki bamuteeka watali watuufu muyagera n'ebweru n'alemererwa bajja ngamba maama we mulamu gyali Masaka maama we lwaki tayogera maama tubamanya manji w'abakazi mwabaaki nze Katembo nakugambye dda simuzannya bannange omukazi ali nkweka omwana wange ajja kulaba anaalaba ki maama wange ate nga ye Ana tubaga nti tubaga nti musuwe bulungi